kutu kwa Uganda vyogere yonaje sinzire okubate ngo tulaba enye bali ddala kubize subscribe ngo share ngo commenting asakono ku song kutu kwa Uganda vyogere zeka kalamu de answer isali ku camera tuli ku mama out purpose hall erugogo sinzire okubate atukutuka ko na ku rwalero show ya basaje bafe bizonto finally sobodo okubate ngebera lunako rwalero atubebaza tumubadde basalo kuva je twatanikira okujanga tujogera ko ebizibi na yadde bafuna Uganda byogere badde mu kwa babadde bajja batambula mu yembera mukuru deo tulioke badde bajja batambula mu yembera enda ebisoto bya mwe mwe ne kutya kutuwa ira kisoto cha mwe ni sexual incompetence yes nebo ni ali basoto o bya ndi ali ni sexual incompetence muri wa mani o huku na dot Se mama kulukumu ni yama sato
Profundo.
Thank you.
Thank you.
Oh.
Okitegeera tebyali by'abantu kugamba nti oba nti kyekyali wakati waffe n'abantu ffe kuba wa luyimba ate era ne tulubawa. Yes. Relationship kijja mulina naye. Yanjagala ng'omuntu yayagala talenti yange. Yes, kyenyinza okugamba. Kusanga. Kubaze kulaba nnyo ku Facebook, one of the ningomu ku bafollow abakugoberera. Yes. Yansanga wa Shiba yakwatagana n'abantu abaali bankwasaganya. Yes, ne tulaba nga tukola ne gundi. Nga tukola project eyo. Yes. Ate oli connected yo tyana abo kutuuka okujja ku press conference n'okubeera nga wa. Abizonto mikwano gyange. Abantu bakola nabo bonna mikwano gyange. Kati nabadde nina okubeerawo ku show yaabwe. Okusupportinga w'oluganda.
Yes. Naye mwegendere na performing. Ngenda ku performing la yesawa zivola bangenda kuduka ko kubanga bampita ku stage. Kuagaliza byonje byere. Nange wende. Ayi katonda wange. Mugubye yo charenga mugenda mu kichi. Eh? Mugenda chibudi. Ah, tututia. Kati bwengenda na tututia. Mugenda na kuwa. Sikwato mpira kwe mmoja. I pencil. Yes sir. Wagwandede. You're doing all right. This is Rain Atamala and Rain. I'm with the Bidi brother, Maulana. With the baddest. Ndali kakala munenda ba mzee imagala. Ntumira mzee imagala. Njwe ba information. Made saba. Is it fine if you interview us in English? Because no, English. English not Jamaican. Jamaican. So kakalam, is it okay if we use English? Is it fine? Now. Show wakum. What does wakum mean? All right. Do you have ABS system in your English or? Every month, solo kola kyo yagala. Kyo baze demeriwo. Eh. Nti muntu solo kogela kya yagala. Eh. Muntu wa dembo kola kya yagala. Kya yagala. Eh. Waje tuli kumulama kwa drop. Drop. Yes. Etia. Sina chezigasa muntu ngotegese sho. Ha, drop wezo. Abantu bale sho rugezigeza abantu batandiso kabira drop. Never now. Drop one abamu bazikoze sabubi. Nsolo kuwa kakala mu drop nga nanga shoyo embalala. Nojikwata no tema mukenjogedde embalala. Nogede masaka no panga no limba abantu nti waliyo show so kati abantu akoso obi drop fezali tutulete deke bisibu waliwo ne muganda apa ku radio Simba yali ani era buzibu ali bwa drop oli akola yakwata drop ya fena ajitema mu na agenda alange walala so drop ezo kasamuka ati maulana ndwe ntugenda kujja tubere wakakalamu kati yenga asalamu wakakalamu nga asalamu ne date nga yalanga maulana ndwe ntugenda kujja ne wabato liyefu batukubira muli ludawa muli ludawa kati batulanze Mogadishu bakinyigiriza wali batulanze Mogadishu Mogadishu ruda mu Africa batulanze Mogadishu a ona ina gundi peni Zainari city book ya ina pen kati. Chua na ya Ukraine ya jake ina maso. Ya Ukraine? Olutalu. Principal talabisi. Principal, bad baby wine. That's it. Chosu wala gali principal talabisi. Principal buru wa muwari. Guru wa sange chimiufu principal wawo. Principal wawo. Wala principal wabeda kumukazi. Mukazi ngari yao. Nenga tambla ne bobi. Gate mmanyi. Wakazi wabeda ne bobi. Nina kuwezi buri muwezi. Bade batugaye tena shote genda kubera mbade sa mtu wele yobo bake ni Dr. Tiamale mkwano gwa mweko media ni mundamu Dr. Tiamale twebaza government esodo kukiriza show ya bizonto first and foremost second ne twebaza Dr. Tiamale eh tumwebaza eh tetubanja kumwebaza olwo kugana shene ne tabayo sho tukubira Dr. Tiamale so no mu bizibi bade basinga okufuna be bantu be bakola nabo mu ngeri omwo bendala Na ye omu kwaba abadde bakola nabo ndi naye omukula manyidwa nga yanga gwetu manyinga yanga zonto saba kachi tukwaniriza ako nyumba ne simyo kubanga ndi wamu nawe brother kakalamu so ne bana Uganda mwena abasobola kubanga mutulaba ku mukoto guno olunako luno olwalero olwekivulu olwekitambiro mu site ndoza sali ku mukoto gwone nalino mukoto gwe naliko nembulire ensinti as a must ekivulu kirino okubeerayo Nalinya nukule chibuzo oba ebyali byogerwa ku Dr. T nga gamante chivulu tekina kola chi kubayo chonache chali naye kakasa ante chivulu kirina okubayo era kyamukisa nti kibaddeyo ne basaba na Uganda mwena ne Katonda asobozeseze chivulu okubanga kibaddeyo olunako olwalero temutulidde mulukwe temutuswaziza mission ebyemu ekigendererwa kiri kimu tusobola okwawukanya mu ndowooza nga abantu
na yetu bana ebigendererwa rusinga bifanagana kale no bana Uganda mutulazente muri wa munafe ekyo tukisanyukide mwebale nyo mwebalire ddala ya yeah. So njala tugenda ku sound tugenda ku performance tugenda ku smartness ebere na tubikwateko okay now performance ya bizonte ebade nunji sinza kugamba nti ebade mbi kumanga oleda abantu bagenze okujanga kyebasuubira okufuna mu bizonto era kyebafunye babalete basuubira yo luyimba lonna okoleka bizonto kona ku dance n'ebitono bibamanyi bebadde balabako okitegeera so ekyo kyo performance ebade nunji yeah. Ebyuma sobola ko mulugunya ko byoma obabi badde byo batabi badde bibi naye mukusoka byatandisenga sibya mulembe bulunjo manjogera nye kitufu neje bigweredde nga biteredde na dala bizonto bebizengo ku performing baba denga batekayo microphone ze nunje ezikola sound omulunjo olo bana Uganda abaze mu chivulu kino ne basobola kubanga bafunye ekyo kibabadde basubira okufuna mu baganda bange babizonto comedy ya so smartness smartness ebadde okay yeah. Nti bafunye costume ze nunje so designer wabwe yabadde mulunji na designing ekintu ekyo nti kibadde ekitambiro ba designing ze bulunji mbaze mu phases zenja ulo baze mu bunyoba party ya sose kubana keddewo party ya sose twalabye obunyoba party yo kubide tufune nyimba engegenyo kuva mu nyimbe zijiwa mu bya mu bible ne mu butabo bwe nyimbe ze dini ezenja ulo mu kristayo ne mu katoliki then nje bigwerede ne tufune ekitambiro bo tunuli ekitambiro kya bizono kye bakoze ngo muandiso omutufu ero mulunji gwempita Gwempita master awandise bulungi nti ataddewo embeera alaga omwaka okuva COVID we yajja ebibadde bitambula mu ggwanga Uganda nga agenda abisengeka one kimu ku kimu n'abisengeka bulungi nga bisobola okuvaamu message omanyi ono humor tekitegeeza kukola bintu n'oseka n'ogwagwamuka wabula ofuna feel oyiga ofunamu ebyokuyiga ng'omala kudda na waka n'oseka n'ogamba wano babadde bagamba bwe bati okugamba nti muzaata yalinanga obuyinza n'akola kino na kino baali bategeeza kino so olabira ddala ng'omuwandiisi mulungi y'ensonga lwaki I call him my master tukulabye ng'ogeze ku stage ng'omufuuye mufuuye mbadde n'ekitono kye nnina mufuuye lwakwagala simufuuye lwakuba nti nno abantu banaagamba ki naye mufuuye olw'okuba nfunye filo fakiti waliwo enatuuse n'empulira nga njagala kukaaba lwaki nagasse ebintu bisatu sooka nagasse okwagala onfuna bulungi nagasse okwagala nti mbagala bizonto we are family onfuna bulungi we are family as a team nti yanga zonto zezimu ku mpaji eziyimiridde ezayimirizaawo ekintu kye bayita bizonto comedy kati mbadde nendowooza ebintu bingi ne ntunuulira omuwala n'akalenzi bambi ne ŋŋamba bambi mukama yateekateeka nti olunaku bwe luti lujja kukyanga abaana abo be baliwo banange si buli ky'oteekateeka nti okifunamu ate oluusi n'okufuna mu bintu kutwala ebbanga nfuna bulungi kati ntunudde ne ŋŋamba Dr. T yaliwo yagenda naffe ne tujja ne tutambuza ekintu ndimutyape nnyo olunaku olwaleero nti fainale kisobodde okubate nga kyapeninga mbadde nina omwami ono w'osangidde ng'ali mu kubatendereza atuuse time naga nti abadde atuuse ku time eyagala okulukusa amaziga bimwegambye ntuuse time nga mpulira ennaku ku mutima naye ng'ennaku gye mpulira ku mutima nga yassanyu si buli ky'okola igwe n'ogamba nti nakute sente n'enzimba enju oyinza ozimba ennyumba n'otagyebakamu naye olina okusanyukira abalala bagyebaseemu ntuuse ekiseera ne mpulira fiiru nga bayimba ku kituuti nga bayimba ekitambiro kyabwe nga bayimba ennyimba ez'enjawulo ne mpulira nga zirimu okukka kw'omwoyo nga omuntu ne mpulira ekisa ne mpulira essanyu ne mpulira omanye ennaku essanyu ne ligira mu nnaku ennyingi so ndi hape kubanga ekintu kye twayimiriramu onfuna bulungi nti bwe baali batutwala mu kkomera ndabyeko abantu babiri abaaliwo ng'empagi Sabazonto ne Janti Zonto ng'abaana bali tebaaliwo naye Katonda aba yakiteekateeka bw'atyo nti mwe muliberawo ne mulwana naye bano balijja ne bafuna amakungula gaakyo naye amakungula ago naffe tuligafunako mu kiseera ekituufu so nimusanyufu nnyo nabadde nneza neero ne mugamba nti omwami gwe bayita Julius Serwanja ne bwezi esimu yange muyita master because nekyandese mu kivulu kino si kusunga nakulaba abantu bameka abali mu kitambiro oba abazze mu kitambiro ky'olwaliro ekitambiro mu site wabula nazze kulaba bantu kyaba abalina laavu eri nakyo entuufu etali ya bukuusa kubanga batusuubiza okutulaga omukwano so omukwano gwe balaze bizonto
ni musanyufu era ndi mu mativu nti bana Uganda muri wamu naffe mwebale nnyo mwebalire ddala okuwagira bizonto mba muwagidde nze mba mpagidde mmwe mukama bawo omukisa sebo tukwanirizaako nnyo ekali sebo kimanyo isemo bingi okutoka ku lunaku luno ebya ddala naye olusoko omujjewo tugende mu maaso mujjewo nti why we know waka boya galo mwa kwati kula bya kufuwa na kasente eh afuya kasente nganda wange aliomu kuba afuye ade afuye zisemba yo butono na yafuye kale echamazima tutambula mbulamu ne tusinkana abantu ne tuberako nabo ekiseera olumu katonda nenagwe nabade njogera na yegulo ne mugamba nti katonda akola kalenda za abantu nga mugamba nti munsoge na kutambula ensi 10 na bweziti nebwo oba kyetadde mu 20 nze siri zitambula oba otekeddo zitambula tosola kwesa round nja kufira ku myaka 2 mu 2 katonda ya sala round oja jifirako oba nedda bwoba oli wakufira ku 9 nebwo wetuge mirundi 3 omugwa gukutuka n'ogwa katonda ya salawo so baganda bange bano nzikiriza ndi mukama yampo mukisa nentambulako nabo kuffe nabo tewali yasalawo kwawukana kwa munne katonda yatuse isera kye naga era katonda ayina enteekateeka ze ezekyo yamanyi nti baawukanye mu bbiri bwe guti bwe bali babakuddingana baliddingana mu bbiri bwe guti oba tebaliddingana tosola kisalawo so nsanyuse nnyo nga mulabye mu audience nabadde simusuubira lwa nsonga nti ate ye saamuyita lwaki saamuyita namulowoozaako naye saamuyita kubanga munne yali muloko dawuni yamusibirayo ekasanda kasanda manya nti oba oli awo baamusibirayo nenga kati bwe ndeeta omu nja kuba neerabisizza abantu tebajja kimanya n'oli omulala Tobi ate ye nga asituse kuzoganya nenga kati awenziramu ebyo abyesonyiyo ensinga naye neebaza nnyo ssebo webale nnyo bali ddala tufisizaawo kadde n'okutufuwa kasente sente ennaku zino tukyazannya omukulu abadde alina waali mu kusolooza ayina gwe twogerako Tobi abadde alina wasolooza ekaawe abadde alina wasolooza ekaawe abadde alina wasolooza ekaawe bafaani baffe bano era bantu bala mu nnyumba badde mbasuubira otukuba kubanga tazze babadde bamwesunga n'essanyu lingi okumuwa kuhaaga n'okumuterereza microphone simanyi nsonga emuganye kujja naye nga embeera tugiyiseemu katonda yeebale njagala tuyiseekoko mu budde bwa ennaku lunaku lumu bbiri n'onaku olwaleero n'essaawa eziddiridde nga shegenda tuukawo tuyiseemu ki mukama wange ow'ekitiibwa ebyawo biwanvu nnyo oyinza otutasobola bitegeera kati muganda wange era kikoze bulungi nekigamba nti mbu lwakuba ennaku enkuttekuttemu nti ate bannaffe be twakoze nabo banga ye bafunidde ddala ddala abantu saidi eri teri muntu baaba aliyo ekyo mali yatukitereeze wano wennyini nnyini teri muntu kati bannayuganda kushow yaffe zibaddewo ne tuzigondera ekimu ku restrictions za butabyogere eri mawulire kati emungi kuwadde n'olwekyo emanji kuwadde oba onoonyaki twagala kwebaza bakomediani bannaffe mutubeereddewo nnyo abayimbi mutubeereddewo nnyo era mutuwoze naffe tujja kujja tukolere ddala eddakiika zennyininnyini ze mukoledde ewaffe tetujja kukolera ssaawa nga mukoledde ezo mwebale nnyo mwebalire ddala abasobodde okuteekamu akasente omuntu akutte sente ye n'ajja mu nsawo n'ateekamu transport n'ajja n'asasulwa ku mulyango n'atuula n'alaba ekivulu kyo abakuwadde kinene nnyo n'olwekyo bassebo ne bannyabo abawagizi baffe tubebaza nnyo tubebaliza ddala kyokka era tubakusaba mugende mu maaso n'okutuwagira siffeka n'abantu bonna bonna bakola content aliroko ne biniman mugende eyo kati naye ndooza kyekyo tuyanza nnyo tuyanza ekisoo Tobi eyagamba nti endongo togenda kubeerayo mugamba nti ebaddeyo mugamba nti ebaddeyo waddembe nnyo okwetoloola emmanju w'enjuye bwabaawo omunyaanya yeetuge waliyo kasheyake
Kashia ketu ujia kukamua. Senga afune chizibunga wakawoshi. Tuja tuwa remoto kaza fiba zoze. Afune sendi. Chichicho ya gari chilari singa. Yes, aba wakama bafe ku Radio Simba. Tuyanza nye, tuyanza ege. Mutulaze nti nno muliba bosi barungi. Mutuiri deo mobili. Hato lugama zezeji kilidema. Wakari ya.